Baniriza ku channel yange nate. Leero tugenda kubeera nga preparinga coconut rice tusavingireko ennyama nga erimu emboga oba emboga nga zirimu nnyama kyonna ky'obusazeewo okubeera nga okiyita. This is a very nice recipe omuntu gy'osobola okubeera nga preparinga for your family. Eri so yummy and tasty. Tutandika kubeera nga tupreparinga omuceere, so wano mbeera nga nteekamu amazzi nembeera nga ngateekako, then nembeera nga muno ngattamu jeera seeds, ninamu cardamom, ninamu budalasiini, nembeera nga ngattamu ne oil because omuceere nabadde ngenda kubeera nga nkozesa ekikopo kimu, so nabadde nina okuba nga mpima ebikopo 2 eby'amazzi, then mbeera nga ogattamu omuceere omakinga sure nti nno omunnyo gunoze bulungi, teweerabira okubeera nga oteekamu ako kabuto, kaguyamba okubeera nga omuceere nagwo tegwekwata, oba osobola okubeera nga omuceere osooka n'ogwozaako bulungi nnyo okureducinga oyo starch aletera omuceere okubeera nga gwekwata. Then wano mbeera nga transferringa nenteeka eri wabbali because ngenda kubeera nga at the same time nkola ku nva. So wano already ennyama nali nagikaliirirako bulungi nnyo, ngisazeesaze ebifi eby'enjawulo, so nga bw'otyo bw'olaba mbeera nga nina ingredients ze ngenda okukozesa: nnyaanya, butungulu, green pepper, ebyaffe ebya bulijjo okusinziira ky'obusazeewo okubeera nga addingamu. Then wano nina spices, nakozesa pilaawo masala because spices ezibeera mu pilaawo masala at times osobola okubeera nga era like addinga ne mu nnyama. Then nembeera nga nakozeseza ne garam masala. Wano ntandika okubeera nga nteekako pan, oteekako butto omutonotono because toyagalamu nnyo butto mungi, then n'obeera nga ogattamu obutungulu busiikeko okumala eddakiika 2-3, then tugenda kubeera nga muno addingamu katungulu kyumu. Osobola okubeera nga muno bw'oba obadde oyina ginger and garlic paste nga obadde wabiblendinga byonna biri wamu, osobola okubeera nga kati okozesaako ka teaspoon, oba okusinziira ku quantity gy'ofumba osobola okubeera nga you adjust. So wano mbeera nga nteekamu katungulu kyumu because ono awunyisa bulungi, also because ddagala, so wano mbeera nga ngattamu chopped beef already because nabadde already nagikaliirirako nga ngisazeesaze, so like tegenda kubeera nga etekinga so long kubeera nga ejja, so obeera nga ogiteekamu nayo n'obeera nga agikalangamuko, then mbeera nga ngattamuko ennyaanya. Osobola okubeera nga okozesa tomato paste, oba osobola okubeera nga okozesa ennyaanya ate then n'ogattamu ne tomato paste. Yes, byonna biba bikola because oba oyagala that rich deep red color mu nvaazo zino. Then mbeera wano nga ngattamu omunnyo, tugenda kubeera nga tufumba paka nga ennyaanya zino zimaze okubeera nga zonna zijja bulungi nnyo. Wano osobola okubeera nga olaba nti omuceere guli almost ready, amazzi gatandise okubeera nga gakalira, so tugalinda kubeera nga gakalirira ddala gonna. Wano tandika okubeera nga ngattamu coconut cream, nakozesezza ejjiiko 4 eza coconut cream, nembeera wano nga nzigattamu muceere muno, then tugenda kubeera nga kati otabulamu okumakinga sure nti cream ono atuuka mu muceere mwonna bulungi nnyo, then tugenda kubeera nga tugubikako bulungi nnyo omakinga sure nti no oreducinga omuliro gubeere nga mutono ddala, then obeere nga ofumba paka nga omuceere guyidde bulungi nga gukalidde bulungi nnyo amazzi. So wano tugenda maaso, osobola okulaba nti awo n'ennyaanya zitandise okubeera nga nazo zisofteninga, zitandise okubeera nga zijja. Wano osobola okubeera nga woba obadde oyagala kubeera nga okozesa akamonde, osobola okubeera nga nako era kati oka-addingamu, then mbeera nga addingamu garam masala nga bwe twalabye ku spices ziri eri ze nasazeewo okubeera nga nkozesa buli emu obeera nga okozesaako half teaspoon, then nembeera nga ngenda maaso okubeera nga ntabula. Osobola okubeera nga olaba nti ennyama like enva already zifaanana bulungi, so tugenda kubeera nga muno tuwongeramuko ku mazzi tuzireke zibeere nga zitokota for some time. Nakozesezza nga glass emu ey'amazzi, twagala zibeere nga zitokota, amazzi gano gabe nga agadryinga n'ennyama ebeere nga eyidde bulungi nnyo. So oluvannyuma wano osobola okulaba nti no every now and then okyekingako nga bw'otabulamu enva zo bwe zigenda nga zijja until when nga ziri ready. Meanwhile nkusaba obeere ng'onnyambako kubanga channel yange ekula yeeyawo Ugandan kitchen. Nkusaba obeere ng'ojjaawo obeere nga you subscribe to the channel to join the
family to help me grow. Then oluvannyuma mumaze okuba nga osubscribinga ddamu obeere nga onyigawo ojje wano ku notification onyige ku all kitegeeza ojja kubeera notified bwe mba nga ntaddeyo video. Nkusaba buli wobeera nga olina video yonna gy'olabye ku channel yange, please put a thumbs up, beera nga olikinga video. Kino kinyambako okubeera nga buli video webeera nga eri liked emirundi mingi, YouTube obeera nga egiteekayo okubeera nga erabibwa. Omuntu aba asakinze kyangu okubeera nga video eyo erabibwa. So nkusaba obeere nga okulikinga kwa bwereere, okusubscribinga ku channel kwa bwereere. You don't need to pay, and please leave a comment below, let me know what you think about my recipes. So oluvannyuma wano ng'olaba nti amazzi gonna gagenze gakalira mu nva, tubeera nga kati wano tu addingamu carrots zaffe, ne tubeera nga tu addingamu ne cabbage at the same time. Then tugenda kubeera, because these are vegetables, zeetaaga kubeera nga ozisteaminga for like some time. So beera nga ogattamu cabbage. Nakozeseza like half a cabbage, yes, half ya cabbage gye nakozeseza. Then wano tugenda kubeera nga okyusakyusaamuko katono, then beera nga obikkako steam oyo abeere nga asobozesa cabbage eyo naye okubeera nga zibeera steamed bulungi nnyo. So wano osobola okubeera nga olaba nti omuceere guli ready, guwunyakawo kalungi, guwunya coconut ne spices zonna ze twataddemu. So wano making sure nti no ojja otabulamu mpola mpola paka nga cabbage zonna ziri mulimu bulungi nnyo, like nga zemixinze bulungi nnyo n'ennyama. At this rate wotuukira okubeera nga addingamu cabbage ne carrot, o making sure nti ennyama yo eyidde, such that just oba olinda vegetables kubeera nga ziri steamed bulungi nnyo. Then wano mbeera nga nkozesa ku vinegar ne soy sauce. Soy sauce namukozeseza because nayagadde enva zireme kubeera nga like nga njeru nnyo, so nayagadde zibeere nga zirina dark color. So ensonga lwaki nagezezaako okubeera nga nkozesa soy sauce oyo, embeera nga ntabulamu, then mbeera nga ngattamu wano green pepper. Singa weesanga nga cabbage yo wasoose n'ogyoza nebeera nga erina amazzi mangi, and because toyagala nva zino zibeere nga zirina supu oyo mungi nnyo ayiika, osobola okubeera nga okozesa ka corn flour akatonotono n'okamixinga n'okakozesa. Wano nakozeseza Royco because Royco ono naye alimu spices endala, also naye ayamba okubeera nga akwasa enva. So oba tokozeseza Royco osobola okubeera nga okozesa aka teaspoon katono aka corn flour. Corn flour oyo nzize nga mubalaga mu video zange ez'enjawulo naddala eza snacks zenze nga nkozesa. So wano osobola okubeera nga olaba nti enva zaffe ziri ready, nkwafu ate nga temuli nnyo mazzi mangi, like zirimu supu just omutonotono amala. So nga kati obeera nga osavinga your lunch, your dinner, yeno engeri gye nasavinzeemu. I hope you like this video. Please subscribe, like and share. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Please don't forget to subscribe to help me grow. Like the video, leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. You can as well let me know what you would love to see on my channel. I will find time and post a video. So don't forget to follow me on my other social media platforms, Snapchat, TikTok, and Instagram. Please put a thumbs up whenever you watch a video. Subscribing is free of charge. Like you don't need to pay, you don't pay anything. Like it is free of charge. So please subscribe. Don't forget to click on the bell to turn on your notifications to be notified whenever I post a new video on my YouTube channel. This is a little bit of what I do. Please go check out my content. I have close to 400 videos, so there is definitely a recipe for each one of you. Until next time, thanks for watching.